registered 24 deaths. Akulira polisi y'ebidduka mu ggwanga AIGP Lawrence Nuwabine avuddeyo n'atangaza ku muwendo gw'abantu abakafiira mu kabenje akaguddewo e Kapchorwa abayizi b'essomero lya King David Junior School bwe baabadde bakomawo nga bava mu kulambula ebiyiro bya sipi. Nuwabine ategeezezza nti kati omuwendo gw'abaakafa gulinnye okuva ku bantu 21 paka ku bantu 24 era ng'emirambo gyonna gikyali mu ddwaliro e Mbale. As I speak now, 24 deaths was registered by yesterday evening. Ogwabadde ku baana n'abantu abakulu bonna ng'obagasse wamu 21 nga kati statistics zirinnye nga bali 24. Ono ayongeddeko nti mu baana abaafuddemu abaddemu ne bannansi ba South Sudan era nga baakazuulako 2 bokka. Among the identified, there were students who were in that school, King David, and their origin is South Sudan. Ate y'omwogezi wa polisi mu ggwanga ACP Kituma Lusoke ategeezezza nti waliwo ab'eŋŋanda abaamaze dda okukwasibwa ebisigalira by'abantu baabwe so nga waliwo n'emirambo egitannazuulwa bannyini gyo nga n'okugyekebejja kukyagenda mu maaso. Abamu babadde claimed oba tugambe nti basobodde emirambo egyo basobodde okugituusa mu mikono gya barelatives baabwe naye nga abalala era still omulimu gukyagenda mu maaso. Poliisi era ekakasizza akabenje akagudde mu bitundu by'e Busoga naddala mu disitulikiti y'e Kamuli baasi eyabaddemu abayizi bwe yatomereganye n'ekimotoka ky'ebikajjo wabula nga poliisi etegeezezza nti teri muntu yafiiridde mu kabenje kano. Yes, kabaddewo. It was also unfortunate. Kirungi tewabaddemu bulamu bwa there was no life lost. Mu ngeri y'emu oluvannyuma lwa minisitule y'ebyenjigiriza okufulumya ebiragiro ebikugira amasomero okutwala abaana mu kulambula olunaku lw'eggulo, poliisi ekoze ekikwekweto mu kiro ekikeesezza leero ku lutindo lw'omugga Nile mwekwatidde bbaasi 18 nga zisaabaza abayizi ekiro. Poliisi yasoose nekola the withdraw plan kubanga bbaasi ezo ezimu zaabadde already zimaze okutambula ng'endala zitambudde ne kilometers ennyingiko. Era bwe twakoze ekikwekweto jjo ku bridge ya Jinja oba gye bayita Nile Bridge twasobodde okuyimiriza buses 18 nga buses 18 ezo zakoze ekive kyekimu kye twabadde twogerako okusaabaza abaana mu budde obutali butuufu. Naye of course sinti twabadde tubasibwa twakoze eki naye ekikwekweto kyabadde yimirira obudde bugenze obudde bwe bukya olugendo lutandike. John Maido yakusakidde eggulire lino ku Lwake TV amalindirire.